ayomba nyonze simba CD ne mugamba no kiri fine kati nangamba ddayo kyali wali oleno omanyi waberayo buvuyo bungi eno nga tulina biterereze eno tugenda okudda eringa ekintu kiteredde kakati munange ku stage ng'oli omulenzi Katola ali mu kumaliriza oli gwe nali jukira nali mpise Semudemo oli najjayo kati Semudemo yennyini aŋŋamba nti genda ogamba abantu nti yayimbye Siani si ye Semudemo era kiwulira nga tukyogera mu mbeera ya Sseruganda kubanga era osanga omuntu nga mpangulukufu nga tojja mukozesa mirimu egyo yakulanze ne baleeta omulala ate genda yagamba abantu netondera abantu nti Siani. Tuli ku Fic Media, subscribe, like, comment, share. Nyiga akade kakuwe notification nga programs zino za ka premieringa ate tewerabira ku joininga. Bo nyiga join eyo ejja kuwa options osasula ya dollars ntono nnyo osobola okulaba ebyo abalala bye batalaba ate ofunirawo ne badge yo. Bwoba comment nze oba bwoba okoze eki ku video yonna o appearing ng'oli unique ku ba members abalala. Ndi ne Robika Select ono ne Uncle Charles ono wa Charles Promotions tugenda kubeera nga tunyumyamu tubeeko ensonga entonotono zetumulungula oba oli awo kubigenda mu maaso mu music industry yaffe wano e Uganda. Nze Fiiki nkwaniriza ogamba otya Charles bambulizeeko abatulaba musibye mutya manya Charles Promotions promoter omutegesi w'ebivulu mu Masaka babuzeeko amanya nze Robika Selector atula ku Fic Media twesiimye nnyo okubeera nga naffe tuli wano era tusaba mu subscribing ng'omukulu bwagambye so bakusasulira mu $. Era amina nnyo tokyazisobola kale naye nga tuyanze naffe okubeerako wano ku Fic Media. Okay. Abaami bano si bapyera mukimanyi mwali mbalabyeko ono mwakamulaba recently naddala abagoberera ennyo omukutu guno nono mwamulabako si bapya ku mukutu guno. Mbadde njala nno bawa namba ya Jib Fashion zitutambula naye mu programu eno. Gendayo wali mu Nnyendo e Masaka ng'oyambuka ku bagita batya stage eyo luka ya stage yes opposite luka ya stage kwamse yokubiri ojja kuba omulaba ku mukono gwo gwa ddyo ng'oyambuka bw'obokkirira ali ku mukono gwa kkono genda yakuwe ebyokwambala byonna bakyala basajja ajja kubeera nga abambaza noti 7 noti 2 1389 ye namba ye mu WhatsApping muweereze kyoyagala naye asobola okuweereza ku byalina mukanye ne bwoba oli luddawa akola delivery wonna wooli ebintu biba bisobola okutuukako kasita oba nga omusindikidde akasente. Kale katutandike njagala nsooke nkuwe ka video kano kasimu ekifaananyi kigiraagiramu naye at least eddoboozi ogenda kuba oliwulira. Tetugenda kwogera ku muntu yenga ye as a person kubanga tetujja ku discussinga personalities naye njagala tukikozese ng'ekyokulabirako weewaawo naawe ate abaddeyo otegeere ki ekyagenze mu maaso sooka okalabe nkomewo. Bless Papa Nyeze, director Bless Band. Ndi director wa band n'abasobola kuyimba Sindi Mullo. Baganda bange bano bwe baganya okunkubira Mullo kababuuze kubuuza si bwe kiri. Yate kintu manyi okubanga ne machine zezimu zebakozesa zenda zibawadde mwana ndi mwana wewaka onkwatire boyi nyembe si mu bubi bwe kiba kiganye kale kababuuzeko mubuuza nkoleki siba kiri abanzikiriza mukale bonkubira engalo ez'amanyi saidi babuuzeko obuuza mwana. Kale gw'olabye mu ka vidiyo ako muyimbi era agamba nti director wa band emu gye bayita Blessed Band. Kyemmanyi abamu muyinza okuba nga mumanyi kubanga akolera mu bifo bingi ate music industry agiruddemu. Ekituufu kiri nti muyimbi naye asinga kuba live band nga bwe mubimanyi ebyaffe okuba mu karaoke eri twavaayo kati abantu baleeta instruments ne baza arranginga ne batandika okuyimba ku live amaloboozi ng'oliwulira. Byolabye byaliwo
mu kijjobi kya Centenary Radio kye bayita ekijjobi mulongooti jjo wano ku Sunday nga 11 omuyimbi oyo gw'olabye yajja ku stage of course nga yagala kuyimba naye ng'ekituufu kiri nti teyali ku program. Ebyaliwo ne bibeerawo ng'abakulu bano bagenda okutunnyonnyola kubanga be baali ku stage be baali bakola ku program bayimbi kyabagenda okuyimba ate bamuwa omukisa kaŋŋambe nti baagumuwa kubanga microphone baagimuwa ye yagaana okuyimba olw'ensonga ze yatuwa abakulu bano ze bagenda okumulungula ate tumanye kyekituufu ekyaliwo era tujjamu kyakuyiga ki. Naye nga sinaba kugendayo kkiriza ate nkuwe n'omuyimbi ono. Omuyimbi ono ye Kate. Is it Kate? Yes, ndoza ye Kate. Aina akayimba ke bakayita Company. Mwakawulira nnyo radio ezisinga zaakakuba nnyo. Yabadde jjo wano ku Caesars Lounge. Bamuyise najja n'ayimba mu Celebrity Wednesday. Ekisinga okukwasa ennaku oluyimba abawagizi be badde basinga okwagala oba ye lwayita hiti oba lwe basinga okumumanyaako ate teyaluyimbye. Sooka olabe ka vidiyo kano nkomewo tusookere eri ate n'oluvannyuma tujja kuwunzika n'oyo. I am sorry, but I want to give one full step by the way. You know, Masaka. Tunauliima, banakupela balugalo. Abe Masaka never full hits. See when you watching on Papa to go on stage. These people want me to go away. Mama jabara bambe. Or you want to do that? What the hell? Now, can I? Stop it. No. I'm going to shoot stop. Tumena kuiba garaji. Kansubire obirabye bulungi nga bwe byabadde. Njala kusookera wuwo. Robike selector. Oli DJ, oli MC. Ebivulu obibeerako stage ogimanyi ne ku kijjobi kya Centenary Radio waliyo. Nsaba atulaba ataaliyo oba oli awo ne akavidiyo kano nga takannyonnyose bulungi tamanyi byatandika bitya byaggwa bitya kyekituufu ekyaliwo. Kakati nga sinagenda ku kituufu kyekyaliwo eno message kantandike nayo nga sinagenda ka video yako. Message njagala jjuwa bannabitone bonna ali eyo ng'oli munnakitone osooka olowooze waliwo omusajja yayimba oluyimba yali walukagga nti waliwo abava mu kyalo najja nga alina gwazza okukola ki okulwanisa luyimba just njagala omuntu awulirize bulungi nti naye ate gwazzenga oli mukaawu byoyimba binaawomera bitya abantu oba nfuna kakati ekyo nawe lowoozaako gwe engeri gye wajja mu ndongo oba engeri gye wajja mu ekyo ekintu ky'ogenda okukola kiki kigendererwa kyo ki wajja kukola ssente wajja kukola linnya wajja kunyumirwamu oba oli ku serious business kuba kakati omuntu obeera mu serious business nga tonnatandika mulimu ogwo nnyini gwe weegomba olina okusooka okugobererako kino na kino bitambula bitya oba nfuna kino na kino omanya nti kati kino kitambula bwe kiti kitegeeza wano wenfuna obusungu ate sirina kureactinga bwe nti kisobola okunkosa mu mbeera eno bweti ne bweti nti wenkola bwe nti kitegeeza kino kimpisaawo oba nfuna kakati olwo kangende ka video Semudeemu
onansonyiwa mwogedde naye siga nti bakumuwa mileage naye kamwogere kuba kati kyetuliko ku video eriwo yajja ku show nze nali MC kali nga bomanyi show twalina abayimbi bangi abayimbi mu kusooka basooka ne basinga n'abantu obungi nga ne show tenaba kujira kutandika nga bayimbi bali awo nayagala performing ono n'oli ne kakati kati okirabye okuyaya n'okwali awo ne kakati kati nganze nga we manyi nti oli mumanyi ono mumanyi ate ekyo kibeera kyankizo otuuka ku show ng'olinayo omuntu asobola okulwanirira nze abalaba interview eno giraba gye bali eyo naye nga bangi bajjanga bayimbi nga ne flash bazirina nga bakedde naye nga tebayimba nesigamba nti twabamma nti oba mutima mubi naye olwakadde ne program gye twali tulina kuba twalina program nene abali ku program abali ku poster bonna bayimba abayimbi be Masaka abali ku poster bonna bayimba era ne bebateesa byonna n'omutegesi byonna babifuna kakati era twabawa obudde naye bano naffe omanyi tusitulanye ebitone twabanga oluyimba lumu nolabera twabawa lumu era ne bagaana okuggwayo kitegeeza program yali nnene kakati kwaliko stage manager naye ajja kuba kubuulira naye nze nganze Robike nina abantu bange beŋŋamba atisi naye gundi agenda nenyumirizeemu oba gundi agende naye nenyumirizeemu nayita pastor Munyesa Buti na performing yadde ku program teyaliko era nakyamula abantu neŋŋamba kale mbanja ali ku stage ku nnyini njogera neŋŋamba bannaye tuleetese mudemu naye ababuuzeeko kati era tewaliwo kyagamba nti oba kikuba waliwo show etuuka mbutuufu ng'ekyamuse nga n'obagamba tuleete gundi ababuuzeeko nga tebamanyi nga bagamba bugambi nga wona gamba tuleete erinnya lyonna n'olisuulawo naye baba tebamumanyi audience ekibeera kyogerwa ekibeera kizibu nnyo okugoberera abasinga ebeera nduulu biki buli budde kakati munnange kati semudemu we nali muyita jukira nali mulengedde wali naye ng'ate bambi waliwo omuyimbi omulala gwe babadde bakwasiza akazindaalo ng'ali ku programu kati nekigamba kale kireke kasookeyo semudemu nangamba njagala kuyimba bandi neŋŋamba kale tuwali buzibu nenjogira n'owa bandi n'agamba mukama waffe tatukkiriza kukubira muntu yenna tulinze si ku program n'oba ng'oli ku program naye nga toli wada hairs osegedde nga tebakkirizibwa kuba yo da hairs erina abayimbi bangi weesimbula beesimbudde bagimanyi n'ebiseera ebisinga ne record labels ezisinga obanga bakozesa nnyo bandi balina ne programu zaabwe bo nga bba abantu kati nga nawe fiiki bonaabeera wano nga sigenda kukwata microphone yo ntandika ogamba nti oba neekwatire nawe olina amateeka ago nga ggwe muki omuntu agatambuza omulimu gwo kati bali abaana nabo bakozi ne bagamba oyo tumumanyi naye munnange naffe tuli kuki ku mateeka tuli ku mulimu nengenda ne munnyonnyola ayomba nyonze simba sidi ne mugamba no kiri fine kati naŋŋamba ddayo kyali wali oleno omanyi wabeerayo obuvuyo bungi eno nga tulina biterereze eno tugende okudda eri ng'ekintu kiteredde kakati munnange ku stage ng'oli omulenzi Katola ali mu kumaliriza oli gwe nali jukira nali mpise semudemu oli najjayo kati semudemu yennyini aŋŋamba nti genda ogamba abantu nti yayimbye siyaani si ye semudemu era kiwulira nga tukyogera mu mbeera ya Basseruganda kubanga era osanga omuntu nga mpangulukufu nga tojja mukozesa mirimu egyo yakulanze ne baleeta omulala ate genda yagamba abantu netondera abantu nti esaani nenkuzisa professional yange nga wenjimanyi nezija ne baga banayo no si elasita waffe naye kajja naye ababuuzeeko naŋŋamba oba tewali CD sikola ki sigenda ne wakubayo omuyimbi omulala semudemu nampita naŋŋamba kale leeta nemugaa genda obabuuzeeko bubuuza kuba already nakoleza eki nakuyise bagambe gwe semudemu oveeyo nga nze manyi kimuyamba era nga kyali kikola ki kimuyamba yadde yetakiraba obudde obwo simanyi kale munaye kubeera yajja n'ayisaawo ebibye yakuba akalamba nga nsaba omuzindaalo gumpi semudemu musaba omuzindaalo ngumuwa nange nzirawo okumpi ku stage kati ate bye twayogedde byonna ng'abaana bamunnyonnyodde mukama waffe kino na kino atazze ku stage atandise kusabira live ku stage ekintu ekyo kye yakola singa twali mu show
sigenda kumenya bitundu kamenye audience singa twali mu show eya audience entabangufu oba nfuna audience entabangufu nga bo oli asobola n'okubeeraawo nga tayagala okimanyi omuntu aha vane ku ky'obukristu asobola okuba nga si bakristu naye nga si ntabangufu nga kale show yalinga oba lugambo oba corporate tebagira nnyo byakugira nnyo ebyo naye singa twali mu show nga abantu bagizegize dda baatamidde bano basambagadde dda nkuba mwakafaananyi yalireeseemukko obuzibu ku lw'ebigambo bye yayogera kuba abantu bafaabo basobola bawuliriza bikuvaamu tebaagala na kumanya ani ayogedde oluusi olumu okisegedde kati we balaba nti nno gundi bali ku stage olwedde abantu babeera babalabaawo omuntu yeegomba n'okutuukako awo oli ku stage kati scenario ngeyo bwetuukawo naafuna ekintu kyasobola okukola oba kasuka jjinja kiba kisobola okukola ki sigimanyi eyo naye kyengezaako okulaga nti kati atenze ekyo bwe kyatuukawo Simudemu namusonyiwa mbuuza lwaki manyi lwaki namusonyiwa kumbe kye yali abala nze naawe kye tutamanyi mukuma kuba yalinga ali okumamu abantu ki omuliro kati bagambe ki like bekalakase anti kakati laba nze mbeddeko ku show owulira ekyowulira kyogamba mumukubire nga si kyabigambo nga kyabikolwa oba nfuna ne batandika nga baali kyankalanyiza wonnawonnaawo nkugambye audience eri yali yanjawulo eyeeyo show singa twali mu audience zino entabangufu okitegeera kyalibadde kirala kati n'ekirala lwaki namusonyiwa waliwo enjogera etera okugamba nti tamanyi kyakola kati ekintu ekyo yakikola oba lwa busungu naye yali tamanyi kikyakola kisobola mu affectinga mu ngeri ssatu ku audience ku statement gye yakola ku band eyo nti mwana bano nze nabawadde neki n'ebyuma okitegeera naye ate wonawuliriza ku show ya Abanike n'agamba Abani mwana abasajja bampangisaako ebyuma nze ndi mu mulimo era sente bakola ki kyali ekituufu nti abibapangisa era bamusasula nze ndi mu mulimo era sente ebyuma kibi yabapangisa byonna no backline waliwo abakubi aba bandi nga bo batambula n'ebyabwe kale wabeerawo kati nalabako mixer backline ebyuma ebimu backline ebyo byonna ebyuma ebikubibwa na drums ezo baze zaali ezze webito naye ng'era bali baalinako era ebyabwe nga bwomanyi muli mulimu gwigumu nga bwe najja laptop yange efunye obuzibu wano kyembadde njala okutunuulira ebibye bye byali bisingako obungi andi kakati ffe tetugenda kitunuulira ne biba bye byali bisingako obungi nga babipangisizza obudde buno oli wakupangisaako kamera ng'agenda kukola kintu wali mpate sigwa agenda okujja obeere wali ku gundi olwokuba nti kamera yiyo sigwagenda ogenda oyimirira owali omugole kamera tebeera ki yo mpozi woba wagimwazisa oli waddembe osobola n'omugamba ggwe osobola n'omugamba ggwe ndeka eno kamera yange naye wano obeera tolina right oba tolina authority eyimirirawo kenyini akyakuacceptinga bamusasula era ekituufu kiri nti yabapangisa kati ekyo Semudemu director era nga bwagamba era kituufu obudde buno director abeera alina abantu bakulembera obudde buno obeera olina abantu ababeera batandise okwegomba nze kyemmanyi ku muntu nga yeegomba omuntu ebiseera bisinga n'embeera ze azitwala Semudemu alina abaana bakozesa abawala n'abalenzi abayimba ebyo ka director waba yeeyisa bw'atyo ono omwana ayimba copyright jukira omwana just akyayimba copyright ayimba luyimba lwa mulala anaafuna ddi okwebuulirira mu mutima obuteteekamu kiri nti w'amaanyi atuula afuna oluyimba olulwe agende mu studio recording kuba olwedde obeera ne director ye waakabi naye nga ku nnyimba za Semudemu manyiikokko oba maama waliwo n'endala oba nga bbiri naye nga sizo ogamba nti nnyimba ze Abanike yagaa nti ne bw'omukuba emiggo kisoboka tasobola kukubulirayo yadde akamu yakisoboka nange si buli luyimba lwa muntu nti ndumanyi okitegeera byebyo
omusajja teyamukubye nnyo tamanyi nnyimba za musajja nange nyini sinalwe mmanyi andi kakati tamanyi nnyimba za muyimbi andi kakati kiribu ekiti kati gwe nkubuuzeyo oluyimba lw'omuntu omuwano ombuulira egundi yalo wabula nange zize sizimanyi tetukigenda nnyo wala Charles gwe wali stage manager gwe wali akola ku program baŋŋamba mbu bamala kugirangayo omuntu n'okola ki n'omuteekayo wali kituufu ekyo kizibu nnyo bayirawe omulenzi oyo omulenzi oyo Semudemu nze omu akunyiga ng'oteekayo kizibu kuba nze natambulira ku program gye twasetinga within 1 week tugende ku show era Semudemu oyo yagenda n'abakka omuzinda lwali omuyimbi yali ku programu yange nali ntaddeyo gwe nali nzaayo nali ndi ku stage bwe nagumusikako bw'ati kanze kye nakola nenzikirira wansi ku stage mangu ate nengusika ku Semudemu nengu omwana yali nokola ki yali ayino genda ku stage awulira naye kati gujukira omulenzi yali ali ku stage ko David Lutalo yali agenda okuddayo mwobo obudde kati ko kijambo manager wa Lutalo nankubira naga Charles soko jjeko wano tuzeyo Lutalo kati Semudemu akozesa omukisa ogwo nga mazo genda eri njogere ne David Lutalo nti yazaako kati yajja kati agira musinga musimu nange bwalina ekisa okuteekayo kale namuwachaza wali ukabreathe ako awo okola nti Lutalo nkyali ni kyamaliza ne Lutalo agenda dya ku stage naye naga akamwe chance akole ki agenda ku stage abuze ku bantu kuba muntu we ne kuba muntu we kati mbandi eri ne David Lutalo mpulira ku stage wakoze eki wacyankalanye nkomawo bwenti sabagamba ate Semudemu asemu waya muki mu bandi y'ebiki ngamba ye atebuzi ne babinyonyola mwawo nengamba ne abayimbize kinyizo bakubiriza be Masaka wabonna ne Uganda kintu kiri kimweki mpisa omuyimbi bwotaba na mpisa nafa abategesi fenyi tugenda babola tujja kutegeera nti gundi wakoze fujjo mu show ya gundi omuyimbi yakoze efujjo mu show ya gundi tetujja kuteeka ku poster tetujja kuteeka ku programu zaffe mu bivulu byaffe okitegeera fiki nti kuba naffe fenyini twalanga by the show twalanga abani twamuwula kuva mu gw'omukaaga ngaalanga buli muyimbi yenna anayimba mu kijjobi ajje ku radio yekole ki yewandiise abere ku program kate munango ofunya akakisa emusa kwatiddwako ekisa nagamba waluka space kano jango obuuze ku bantu walibadde okoza chance eyo ng'omuyimbi ow'empisa n'obabuuzaako nange nze gundi mumpagire biki nateba okudda n'oyimbira n'otandika okuyombera ku stage zemba ndaba ekintu ekyo tekikola makulu ate tekina kaliyayo gye kitwala mu maaso okitegeera yalibadde akozesa platform eyo nga bw'agamba nti ye manager wa band yalibadde akozesa director yalibadde akozesa omukisa ogwo okumarketinga bandi ye okubasaba obuwagizi kuba kyemmanyi Semudemu aba butagenda ku stage era twali kyalibaddewo abantu bali yasiza obuteberwa kuba nti Semudemu tagenze ku stage abantu bali kyankalanyirwa kuba nti Semudemu tagenze ku stage kati munaye bakuyambye owe musaku wadde platform yayagadde abantu bamanye nti babawoze ebyuma kuba kyemmanyi kijambu yennyini nali ne kijambu ne David Lutalo nga tuli weri mu baka stage ategere nti da airs teyina byuma laba twali mu baka ground mu baka stage ne David Lutalo ne kijambu jambo nagamba omulenzi namusasudde sente ze nekola ki ne zigwayo ate akola ki ku byuma tabanja bane tunapangisanga ebintu tugendere nga tubigoberera gye bigenza okukola nti naffe tulina okubikozesa tubeerewo batulabe naye nodda wali ku bbali kale osobola n'okubeerawo kale nga gw'omanya ebintu byoba wakacyankalanye n'okatereeza ne kakati nadde nkyakunnyonnyola nti ekintu kya mirundi 3 kiyinza omumukosa kigwe Semudemu gw'oli mu kugamba nga olabisa David Lutalo star okisegedde waali weweegomba okukola ki nze nkimanyi David Lutalo obudde buno Semudemu oyinza obutakiraba oba muyimbi yenna nenze nkimanyi omwetaaga Semudemu wetaaga Lutalo singa Lutalo wakola ki wakwetaaga kale ekyo kajoka singa
kina engeri gye kyakwatibwamu lutalo kubanze manyi basita abakisobola naga ebima yaffe no byabadde bifunyemu obuzibu naye waliwo omusajja ono yatutaasiza mu mbeera eno bweti ne bweti mumukubireko obugalo eyokayoka mileage omuntu agayibambye omulenzi oyo oba okitegeera kakati obudde buno abawagizi abamu abayinamu abalowooleza ennyo ng'awagira nnyo omuntu nga diehard wa lutalo yava mu sheeyo ng'anyiize ku lwani kakati n'ekirala scenario eyo yennyini waliwo omuntu omu yabiwulidde ku radio naye muyimbi w'e Masaka nankubira essimu nagamba Robi kakati Abanike yakoze biki ne mugamba nze ne mugamba munnange esimu ya Abanike okola ki mukubira ate lwaki mukubira nze nagamba anze kubidde nga nze mukwano gwo biki kati ayina ekintu kye yakoze nange nembaako engeri gye muddamu nga simujereze basikoze eki nagamba kati akokokakokka ke yakoze abantu batema abantu majambiya bafumita abantu bisa abayimbi ne mugamba muganda wange tewali kibi kitono oba nfuna kikiri kye nakugambye wali nga tutandika nti mu luyimba lwa Walukaggoolo gwe wajja weetaaga ki wajja mu ndongo kiki otunuulidde kati nawulidde statement weono nempulira nti naye talina lugendo nnono okitegedde nti abantu batema abantu bijambya kati ne mugamba ssebo wabadde olinda asooke tujjako mutwe mumumanyi wabadde olinda amale kututuga kakati ekintu ekyo ayinza okuba yakulira abagira ab'ebiso n'ab'ebijambiya kakati ensonga yali bweti fiiki nze nsobola okukuba oluyi wano nenda okuba n'ono ono ayinza okunziriza ng'oyinza okugamba oyinza kale kammuleke okyerekereza okitegedde oba nenkyusa ettami ddala kati ekyo kiri mirundi ebiri kweri neggulire kiri omulundi ogusooka reaction ya omuntu sigwa alina okumuwa engeri gyagenda okureactinga ku kintu kyabakoze eki kyabatuuseeko gwe ekyo kyolabanga ekitali kibi okirabidde wano kumpi naye oli akirabidde mu future yo okitegedde agezaako okutereeza naye tonababitegeera bona abeera ng'obusobi ng'obwo bwe butumbugo obutwala ng'ezitali nsobi ogenda kumaliriza oba ng'ogudde oba kati ate n'okugwa omuntu agwa ng'ali waggulu toyinza kugwa ate ng'okyaliwa ogenda kumaliza tobifunyeemu kale kaŋŋambe bwe ntyo okitegeera kubanga tetugenda kulinda muntu kusooka mutemako jambiya bulago ku stage n'ekirala abantu b'e Masaka abayimbi bannabitone abasinga abalinga abafunyeemu kulinnya ndisoogera bino lwakuba nti oba nnina erinnya naye bino byenjogera mbyogeza bongo nga nze omuntu abasinga balinamu kulinnya si DJ si baproducer abayimbi abatono ennyo abamu osobola omusanga n'akuwaamu awo ekitiibwa oba ŋŋambe oba n'awamu ku bantu ekitiibwa naye bano wayita ku street wali walaba nga bamuyita n'ayita wali ku street nga bamuyise n'ayita wali ku street n'agenda wali ne bamuwayo soda ow'obwereere oba kyayi ekyo nze nga nze Robike bwe mbeera nga ndi artist si kyembala kitegedde sibala kugenda wali kunywa soda wa bwereere mbala ku kyange kinneetoolerako ndi kati mpulogulaminze bwe nti kino kingenda okukola kino kingenda okukola okitegeera kati bana bakyabalira okumpi mbola okuba afunyemu kulinnya ku kyalo bibiri aye nojja n'osumbwa abantu mbuggooli sita olw'okuba ogenda ekijja bwemi ne bakuviira n'ogenda n'oyimba tebigenda kukola ku shows eziteekeddwa obulungi kino sikyogera lwakuba nti kya Centenary Radio naye kino kikuwa ekyokuyiga kiyinza okuba kiri mumutaasa ku bivulo ebiddako ebinene ng'ebya ekya Centenary Radio oba ekisingako awo genda kuddira Charles tolowoozaamu nti gwe ng'eyali stage manager oba ng'eyali ku program mwakolamu ensobi okuwa omuntu ono platform kubanga ekituufu kiri nti program teyakola ki teyaliiko kale mwandiganye muwa omukisa ne tulaba oba abakola ki ajjayo ab'ebiso n'ab'ebijambiya ng'ono bwagambye tolowooza nti ensobi yali yammwe nze saaliwo nga bwe nkugambye nti yakozesa chance
nga ngolongodde ngeze okulaba wa David Lutalo kuba David Lutalo yalagenda okudda ku stage namuwa chance kati awo Robbie K ayinza okunyumiza nze kankubuulire sikyejjusa kuwa muntu platform kati kino kyakosa Sena Radio abawuliriza ne management yonna abantu abankyatali ku program ate kakati aze ku stage ulira kasasiro gwali mu ekituufu waliwo ebintu ebimu ng'obwongo bw'omuntu tolina kyabbukolera nga empisa z'omuntu tolina kyazikolera kati nze ekyange kye nakola sikyejjusa sikyejjusa omuntu gw'omanyi kisigala gyali era omuntu atayagala kukola mutima mubi kozira shot yaliyo munnange shot yali yange kati baali baddembe okuŋŋamba ssebo atali ku programu tomuleeta wano era kyaliwo no yali ku programu mukama wange naye nga nze nga womanyi ekido wange wuuli ali mubali okitegedde nga omanyi nti kubanze omusajja omulabe kuva eno ng'ali mu karaoke nga ffenna era tupamba na ffenna ne ŋŋamba ye kati kino kiresewa Semudemu naddala ku bivulu bya Sena Radio kubanga kati nga Sena Radio muli banyiivu abawuliriza management and so on however tebwe munamwete kuba muyinza oga nti nga Sena Radio tetuyinza kuddamu kukola ki kumuwa platform ku kijjobi kinadda kubanga kigenda kubeerawo buli mwaka by the way fake kala tebwe mulyetaaga ebyuma mulikola mutya fake kyamukisa mulungi otukyaziza ate nogo tukyaziza naye nalimbeddeko stage manager awantu wa mirundi emeka ebiri ogwasooka naye stage manager ekyabakuza nga y'omu yali kuki ku byuma era yakola ekintu kyekimu nga bandi yaliye oba kuluno era yaliye bandi yakola watu tukolera Hassan Nduga nali nina show ekyabakuza bawulira nga agenda kubira Hassan Nduga nga bandi ye gugwe yagwekwatidde naye era disorganizinga mwera nzeke nyiri nga ze stage manager kale ekyo omukisa omunyi n'omulala era guyazze mu kijjobi nga nze stage manager kati mutuufu ebintu byakoze sabyekanze nnyo kuba Nasani yayombera ku stage okitegeera kati sabyekanze nnyo naye nze ŋŋamba mwenna oba olina bandi oba oli muyimbi ekintu kye bayita empisa mu bannamasaka abalina ebitone kintu kikulu nnyo kuba sisuubira bw'anaaba teyetondedde Radio Centenary nti alidda mu kijjobi nawuddeko tagenda kwetonda bwatetonda omanyi bagambe ebintu bya mirundi ebiri obukakamu n'obuwulize kikikola amakulu bw'atawuliriza n'okulaga empisa n'agaana okwetonda bwe tuliba tukyaliwo bwereba radio tukyaliwo sisuubira nti aliddamu okufuna omukisa sikisuubira mulyetaaga ebyuma mulikola mutya balina ebyuma nga batono nnyo Masaka wano nati wuliriza si eka alina ebyuma bantu bangi balina ebyuma kyenyiza okugamba kuba nekyemanyi ne David Lutalo kuba nze nkugambe yali ne David Lutalo nekimanaja kubanga yalina ebirungi ate era nga yatuukibwako amaanyi wuliriza David Lutalo yagamba kikyakoze ekyo ajja kufuna bandi oba Kampala nekyo kwa imagine omuntu David Lutalo yali badde afuna bandi ye Kampala nina ayagaliza munamasaka olaba afune kasente ne bwolaba to mudisappointinga bwotyo okitegeera noyagala otogende ku stage omuswaze omulabi sente yazina bandi omuntu akwagaliza wenyumirize mwogo omukisa okitegeera nolinga nti olinga amuyisizaamu amaaso kisooka oyisizaamu David Lutalo amaaso Radio Centenary giyisizaamu amaaso okitegeera nenyini yakuwadde omukisa MC naye omukoze eki omuswazizza yaswaziza abantu ba mirundi mingi awo ku stage okulaba ekikola ekyo kyeyakoze okitegeera era nze ŋŋamba nti abategesi mwenna ono Charles Promotions mbabuulira wamu abategesi bannange omukisa tugenda guwa abaana abalina empisa era mubatunuulire gwe mulaba nga ayolesezza empisa embi ku show yonna oyo tumutunuulire eriiso gyo gitajja kuddamu kulinnya ku stage yaffe nga ffe abategesi nga abategesi musibidde ekikookolo tumulaba oli mukwogera n'abatipro nkugambye bonna abategesi mbabuulira wamma twagala tukole show yaffe etambule bulungi kuba tuba n'abawagizi baffe kuba kankubuulye fiki twali ku post eyo ng'abantu bonna abawagizi balinze abantu betwatimba abantu betwalanga ku Radio Centenary abayimbi abeewandisa twali twabalanga okitegeera nga be balinze so
si ono bamuyamba muwadde omukisa naye abeeko business agikube bantu mu maaso ate aganya omukisa ogwo ogukozesa kati baba aganya ogukozesa kati ffe katumutunule liso joji byonna ebivula ebinaabaawo bwe munaaba temweterezeza mu mpisa tujjagenda n'abayimbi abakola ki abatambula mu society. Ayinza okuba akyalina obusungu singa aba yagadde okwetonda ajjewa era akikola atya? Ekintu ekyo njagala asooke akubire David Lutalo essimu asooka amukubira Mugabe mukama wange nsonyiwa ku byaliwo bwamala adde ku MC Mugabe wampa ka platform nesikakozesa bulungi nsonyiwa bwamala ayina okujja nalaba promotions manager wa radio naye amugambe manager amugambe amwetondere mu buntu bwamala agende ku mukutu yetondere radio Centenary yonna. Mukutu ki? Obagenda zonna social media zonna azikozese wajja ku Fiki Media obagenda mu program ya Banike ya kyekiriko agende yetonde obubaka bwenga butuuse eri abawuliriza ne management. Kakati nze mbakuba Semudemu kye nandikoze nga bampadde platform eyo aye nalikozeseza olukujjukujja okulanga business yange nembagamba naligambye anti wuliriza naligambye bwe nti ebima bya muganda waffe banaye byafunyeemu ko obuzibu naye ne beeyambisako ku ebino ebyange banaye ebino ebyuma byange era yo muli abirimba balina emikolo era mugenda biwulirako envuga yaabyo naye nga baganda bange tweyanziza nnyo tweyanzeeke